Akatambi kaneno kakanga ono mwana muwala avuddeyo n'akoowoola banne bonna bonna n'abategeeza nti ye atunda obusolo obuzungu era n'abagamba nti gwe toddamu kwettanira musajja e Bulaaya y'omu kubasuubuza tekako n'okutunda obusolo obuzungu. Akatambi kaneno kagenda kwewuunyisa nnyo ate era weeyongere n'okutya abaana ab'obuwala naddala mmwe abava mu mawanga gano ne mugenda mu mawanga geeyo okukola ne muleka ennaku eyabasitula wano ne mugenda mukole wabula we mutuuka eyo ne mufuuka ekirala wano njagala kwebuuza abaana abawala mwagala ki simanyi nti oba muddakawo ebbali ne mutandika okujjukira baganda bammwe be bazze nga batugumbulira eyo waneeno nga we tulina ne muganda waffe omulenzi ayitibwa Kasumba Juma gwe bagenda okutemako omutwe essaawa yonna mu ggwanga erya Saudi Arabia oyo nno nga yakwatibwa nanjaga gye tutamanyi nti oba yali ntuufu oba gwali mupango kati wano ne mbuuza mmwe abatatya mazima kiki ekikuleetera okubeera so confident mazima kiki ekikuleetera okuba nga igwe oli mwangu nnyo mu kulimba oli mwangu nnyo mukola ebyambiyoni oli mwangu nnyo mukutatya oli mwangu nnyo mukunyooma amateeka mu nsi mwotazaalibwa olaba mu ggwanga erya Uganda okoleramu ekintu n'ovunaanibwa okoleramu ekintu nekikuviirako okufa olwo eggwanga gy'otazaalwa baana mmwe tubabuuliridde tukooye abamu ku mmwe nga muva ne mutugamba mutubuulirira tuli baana bannyoko wabula ngaffe tuba twagala kendezaako kwebyo bye muyinza okufeesinga nga muli eyo ebiyinza okutuluma kubanga wemuka abaffe be mukabira siwulirangayo omuntu akola akatambi ng'akaabira nnyina okumuyamba mwenna mukola akatambi nga mwagala bannayuganda babayambe abannayuganda be baliwa yenze yegwe n'abalala yenze Shila Adita nsaba tugendeko ko mu katambi nga tetunaba kutwala nnyo budde ate era tukomewo. Assalamu alaikum. Abaana bali mu contract n'abaana bali outside. Eza nabagamba nalongo mba n'ebipya buli kaseera bususu obuzungu nalabye we buli naye oba akawunti yange tebagitwale mbadde njaga nkole vidiyo nka balage nina wano omwana gwe ngenda okagezerezaako bususu obuzungu we buli wano okusinga omwana we wako okwagala bajja kukutta okusinga nnyinimu okwagala bajja kukutta inbox mi bakuletere kasusu akazungu naye kabeeyimu naye kakolera ddala ng'omusajja naye oyina kateekako ku nnamba gye bakugambye toyina kateeka ku speed nene okateeka ku speed nene kajja kuyingira kakutuuke wala oyina kateeka kagendera mitendera bususu obuzungu bwazze omutolo sinti oyagala musajja yabaamu ne bakuyire asidi wano gula kasusu akazungu kuba obutaapu bubookya kati mwe defending ne bususu obuzungu akaagala inbox me samala yoyo nno mwana muwala omuseegu era ataswala nze ndowooza era y'omu kubayina ebikoosi ebikola ebimansulo ku mikutu gya social media naddala TikTok eyegumbulidde ensangi ennaku zino era nga gwe gumu ku mukutu ogukyasinza amaanyi we twogerera ensi yonna omuwala oyo yavuddeyo n'akola akatambi ako yeetunuzaamu kamera mwenna mumulabye saagala muveeyo mugambe nti ebyo bigambo bya Adita asaze ebigambo ayogedde ku munne ebigambo ye lwaki tokoowa kwogera ku banno era gwe FM ogijje mu lugambo na biki na biki yes ebyo byonna byonna bitegeera ebiseera ebisinga kubanga after all we are all humans okola ekintu naye nga toyagala muntu kulaba ekyo kibi ky'okoze oyagala n'ekibi ky'okoze omuntu agambe nti kirungi era abeere ng'akuwaana unlike me nze Adita ekibi eva ewange kibeera kibi nze nange nnina ebintu bye nkola nga ndaba ng'akoze ebirungi naye ng'abanninaanye balabira ddala nkoze bubi era nkoze ensobi kati nno ki kino weekiti weekiri ate era n'ekirala nti obutambi obwo bwe mubukola mubuteeka ku social media era nga ensonga yammwe y'obuteeka ku social media ife tubuweeko opinions tubukubaganyeeko ebirowoozo either abakuwaana bakuwaane oyagala ababusheyalinga oyagala abakomentinga kati nze twala ekyo nti nzize mwabo abakomentinga era nga yeno komenti yange nenziramu ne mbakoowoola nti mmwe abaana abawala bakyala mmwe bakazi mmwe bamaama b'abantu bakyala b'abantu ebintu bye muli mukolera mu nsi z'abawarabu biri haram ebintu bye muli mukolera mu nsi z'abawarabu biri haram era nga bajja kukutta era bajja kubatta era ne tubasaba ne tubagamba bannange mwekomeko tekitwala nnyo budde igwe kuva ku kintu ky'omanyi nti kino bannange kiswaza
Techitu wala nyobu ndegwekena kumacha kweso nyuwa kukola chintu. Choma nyiti chigenda kuteka matiga. Elanga techina chechikostinga. Igwekena kumacha nogama tiburi chintu chona chona enseno cheta ya gala. Sigenda kudamu kuchikola. Techina chechitu wala. Remember, you are not a citizen. You are a migrant. You are a foreigner. Ebintu wabyo obikola nti gweteka ligenda kukwata nnyo ataga mawanga gye mukolera bannange. Amateeka genkanankana. Oba oli mugwira, oba oli munnansi, bwe likwata liba likukutte. Mubalaba bye batemako emitwe nga bannansi, ne bamuteekawo ne bamusibako akagoye ka bulaka ne bamusaawako omutwe ne gugwa wali. Mulaba bye batemyeko emikono nga bannansi. Ne bamukwata kkooti n'emusalira nti oyo mumutemeko omukono ne bagutema ne gugwa wali. Mulaba bye bateeka kalabba ne bamusibamu omuguwa ne gumutuga paka kufanga munnansi kati gwa atali munnansi. Lwaki mukaabya bamama bamwe abaziga bataata bamwe wagenda kukola? Kola ekyo. Ife tubagamba nti eyo gye muli ife twagenda genda yo dda tubaddeyo emyaka n'emyaka. Ne mukyebuuze ife tukikoze tutya okugenda eyo gye muli ne tukomawo nga tuli balamu nga tunyirira tukyali mu ntegeera zaffe nga n'abantu be twalekayo tukyasobola okwogera nabo era bakyatwegayirira tuddemu obulamu bwabwe. Olowooza tukikola kiti tutya? Kubeera na mpisa. Kukola ekyo kyakutwala. Butalingiriza bikwatako. Ebitakwatako tubirungiriza. Ebitakwatako tubiringiriza. Wewe mirembe. Abantu nabo bobeera nabo bagwe mirembe. Beera muwulize. Era bagondere. Bawe kitiibwa. Nawe okyewe. Ogenda kumalako n'abantu abo. Ife tuddeno ntuwugana nti bannange omuwalabu mubi omuwalabu mubi. Naye weekubyemu mu ttooki igwe oli muntu kikaaki. Kati tosobola kungamba nti osobola okutuula mu nsi ya munno n'otandika okusuubula obusolo obuzungu yonna gy'obuzijje n'obuyingiza ensi eyo n'otandika n'obbugula otandise okusaasaanya obuseegu mu nsi y'oli gye yagamba nti n'emikutu gya social media giggalibwe olw'ensonga agezaako kuggalawo obuseegu ate gwe ogezaako kukola buseegu ate oze ne ku social media n'otandika okwepromotinga. Bino eno njagala imbirekere mmwe era ng'ekibuuzo ngenda balekera ekibuuzo kimu. Bannyinaze mukyajjukira ensonga eyabatwala mu nsi ezo oba temujjukira? Ekibuuzo nkirekedde mmwe yenze Shila Adita. Mwebale nnyo okusubscribinga atanaba subscribinga okwate ne ku notification bell buli video yonna ebiringi kutuukako. Embagala nnyo.